Kina kina kyembawa nze kulwanga ebikonde nze okubanga nga nkubagana ebikonde njagala kukyusa abantu kyebakirabamu abantu abamanyi era abatamanyi ebikonde nze njagala biwa kitiibwa omuntu yenna yena kyandisobodde okubanga asobola otunula n'akiraba era kyensaba era nze kyenneewulira mu mutima gwange fenna fenna abakuba ebikonde fenna tulina obusobozi era fenna tulina emirimu era gye tukola. No. Amanya gange bamutabasa yasinga.